Yes, as usual, yet again, I'm walking via Namirembe Road. I'm very waguluweri and sloping. Mukukiyo kwes ngabo chitegera ngabo chimanyi ngabo lengere mbera bweri tuli mu festive seasons Christmas mood bana Uganda bibolengera bali ku makubo baje ebintu babandi batundira mu butale bonna bali ku makubo njalo kutegeza ali ku makubo oko nate ne KCCA nyo tibali bulungi bana basajja abwe aba enforcement nawo bali oko bali omu nawo bayita itomo bwe basikasika bwe bawamba bino bawamba biri kale embeera iyo ya oba kape guba mesi baba guba anu badeni wade nanti mune wano nyaseli za Christmas nila nga bula wa ama mungu wendayo kideko na boba gamba abantu mbusewa Christmas ndala mbusewa bintu tachagula nyo bintu baba letele bintu atengo mba wisazeko nebe nenga abantu tebagula kati abamu abo bennengeddeko era abalala beetegeka kulinnya motoka kubanga beeyongerayo mbyalo so olunaku lugenda okubasanga olw'25 ku Christmas n'asatu mu olumu nga bo baatuuse dda mu kyalo omunfuna kati embeera bwetyo bweri sofa abantu bangi mu kibuga mwe bali naye nga n'abalina ebintu naye era obalaba nga bayimiridde bokka ku business zaabwe so ebyo embeera nga bwefaananye mu kibuga Kampala.